Mwenna abatulaba olwaleero nga Blogger Association Uganda tutudde ne bamembazi fenna ne tulonda nominees abavuddeyo okuli bloggers mu Uganda okuli association twagala tustimulayininga omulimu gwaffe nga Blogger, twagala tufune obukulembeze obutwala nga buli lumu, twagala tujjewo fake news mu Uganda, twagala tukole bloggers bonna nga bali mu umbrella emu, era nga olwaleero tutudde nakunzomezi nga ziri 21 July 2021 tutudde tugamba nti kati bano abasatu tubalonze baveeyo bavuganye wa president wa Blogger mu Uganda tusobole okuba nga tambulira togera eddoboozi limu. Era njagala nga bwe nkwanjulira nomini asooka ng'ajja wano ng'abakulira yogera Ashibaga Kato aba nominated obugalo Ashibaga Kato nze mba nsookamu. Yes, y'omu kuba nominatingiddwa okukulembera Blogger abeeko nekyayogera. Bannayuganda mwenna abandaba amannya n'eddoboozi nkyali Ashibaga Kato wammwe wedda nga bwe kiri nti nze nsoose ku lupapula era nze ngenda okusookera ddala, nze ngenda okuwangula. Mbasaba munneesige munnonde mbere president wa Uganda Bloggers Association. Munansonyiwa kanzijjako mu masiki. Ekintu kino sikyesibamu bwesibi, nze nakitandika era abasinga mumanyi mpangudde za awaadi zonna. Bannanga balaba neesimbyewo nabo oba banneesimbyeko balabira ku nze okujoininga ekintu kino, so sibalinaako buzibu, mbakkiriza bajje mu race mbakuba akalulu nabo bakategeere, kubanga ekisooka kya byonna bonna nga bwe neesimbyewo nabo nze kanze nsobola okwogera mu Luzungu, bo ba Luganda nnyo. So nga twetaaga president nga asobola okukwasaganya enjuyi zonna ye Ashibaga Kato. Muneesige, ngenda baweereza n'obwesimbu, ngenda baweereza n'amazima, bwerufu na bwenkanya. Neyanziza. Nomini owokubiri Isma All Access. Obugalo. Amanya gange nze All Access Isma oba mainly agaddala nga nze tusuubira nonde bo aba nominating bo kubanga nesimba ku kifo kyo wa president wa Blogger mu Uganda kinene nnyo, naye simbade sinza gana mu kisoogo era nga baganda bange bengenda okuvuganya nabo Ashibaga Kato namulabirako mu kintu kino ne mukulukayi Wisdom naye nandabirako naye kalulukano lwa nsonga bbiri olwa Ashibaga agambye nti bwetaga president amanyi ku Luzungu n'Oluganda. Njaga twala omukisa omutegeeza tisimanyi Uganda lukka, manyi Oluzungu, manyi Oluswidi, manyi Olugambia, ndi linguistic. So tugenda vuganya bulungi bwe mutaabe munguzi ngenda kulaba nga kalukano nkawangula nkulembere wa Blogger mu Uganda ate emyaka gyange gisobola okukulembera. Kati kijja kuba kirungi nnyo nga nze president wa Blogger mu kaluka tugenda okubeeramu. Kansabe nti munampa obuwagizi bwammwe nkulembere ba Blogger mbawonye okuwemula okuvuma byonna mbadde mwekwasa tubikwasaganyiza omulimu gwaffe mulungi naye gwonoonebwa tusazeewo tufune obukulembeze buno. N'olw'ensonga eyo ngenda beera mu kampeyini eno kasa mutaabe munguzi siri wanguzi. Nze nomini omulala Kaye Wisdom. Bannange mbaaniriza nnyo, ekisooka neebaza Mukama kya mukisa munene nnyo kubanga okunominating of course obange yalidde dda nalidde dda bano mbeesobolera n'obandekera mu luumu eno yokka. Muganda wange amanya gange nze Kaye Wisdom, of course mutabani w'omulala yakulira ku mato omutali mazzi ne Seriraaka. Njagala okubategeeza baganda bange bansesezza nga ntudde awo nga boogera ku nnimi bane tugenda fuga Gambia tugenda fuga Sweden bane basajja singa bagambye nti nno mmanyi Olukiga kuba kakatirize bane mmanyi Olujankole mmanyi Olukiga njogeramu ku lukyoli olutonotono kitegereka bulungi naye kati engeri bano gye bali mistaken nga balowooza tuli Sweden twabakubye eddaawo akalu awo 3 kwanga
ekyokubiri mukulu Kato of course nga wayogeddera musaamu ekitiibwa twalabire ku ye n'abaganda bantu bagezi nnyo bagamba nti negwoza dda kkubira engoma n'okola ki tebagamba tebaliyo olugero olugamba nti nno gwoza tebuli vice versa nti naaba naye osobola okuzina nga mama wakubidde engoma bagamba negwozadde kati njagala nkubire Katashibag engoma ankubire bulungi engoma nzine bulungi nnyo kubanga yakola ki ekirala nze nzize wano okuteeka value ku association y'aba bloggers value n'okuba lobingira kyengenda okukola era ngamba muzeeyi wange Sale nti bano namaze ddoba wangula saawa yonna nzija bonna babuloga abadde bajjeeyo eggulu nga bakulimbalimba kakati ekibiina kikino nafuuse dda president in waiting kansembe bwe nti njagala okutegeeza omulimu gw'ababuloga mulimu olaba president yagwogeddeko kirungi yagwogeddeko twagala okuguyimusa kwa mulimu bano abasajja bonna boolaba benesimbyewo nawo basoma ekisembayo kyo kyensaba naye bamemba ba association eno nsaba kaluka mmwe come next week ngenda okulya abasajja bano akalu era munsabire omanyi banengeje balimu movement eno kagabalina engeri bakolamu ebintu byabwe ensaba bannange ssebo tuteekewo kamera mwe bani bonna mujje newe tulondera actually tulondere oba mu giraasi ng'akalulu kalabika bulungi nnyo mbakuba akalulu nga kagiraasi si ka bidomola neyanziza neyanzeege nakubaleo tuguddewo nomination ez'aba president era engeri tugenda okulondamu tugenda kussaawo okulonda kugenda beera online 60%, 40% egenda beera ba members tugenda followinga SOPs zonna bulungi nnyo era ndowooza kati tubaguddewo ba nominees fe mubalabye basobola okugenda ku media houses ne bakuba campaign zaabwe era buli member ali eyo olina okujja n'olugestaringa tulina okulonda kwa Wednesday ejja tulina okulonda kwa Wednesday ejja bano biri mubalabye bagenda baga bakola ki tujja batusaako manifesto za so kati question time musobola okubuuza ku bibuuzo yes guys tukulembedde mu mukolo guno obuloginga wakitusooka sebo ne secretary general yalondeddwa anti mugabe ebibuuzo yesebo era nyane website kweziro jagendo zikebereko ekyokubiri blogging ali tinga bana Uganda kyali wano wokka nenga oli walako case school ya bulungi nateekawo ko embeera ngalaga nti abantu ababadde bamubika byebinku bibajjeeyo ekirala ba bloggers bangi nnyo muba engage nze bakakensa bana abefumita matu newoli atalina matu bonna muba engage nzaawo bonna ekirala buli blogger alina obeera ne blogging site naye nze ndabye abantu abesimbyewo boogezi baku Facebook bablogger abasinga mu Uganda tebaengagingddwa okimanyi waliwo ekibiina ekibadde ekyaba bloggers omugwa ba big guy ba chimp reports n'ensonga esemberayo ddala ya Genosale oli bwe mulamwa era kibaleese wano kulya case njagala kuddamu nga kugamba nti nno first of all buli gweyogeddeko ba big guy baani bonna ku forum kwebali abamu tebasobodde kujja olw'okuba entambula kati nzibuzibu naye nga tuba tuli meetinga numbers olw'ekifo n'okufollowinga SOPs naye nga buli member tumuyina bulamu badde ba chimp reports bana tubalina mu group just olw'obufunda lw'ekifo n'okufollowinga SOPs abamu tebasobodde kukola ki naye nga we engaging scientifically omukolo kugenda mu maaso bali abali ebweru tugenda kussaawo n'okulonda kwaba diaspora representative diaspora ng'ali bweru nga representatinga abantu ba bloggers so okulonda okwa kugenda kwakujja mu maaso awo kasooke tulonde kuno okwawano then tubenga tutereeza buli kimu ogambye ku fake news site yo bagiyita bati those are one of the things we want to do what to stimulate those are one of the things we want to stimulate twagala kujjawo fake news twagala kujjawo abantu abeerimbika mu bintu oli n'aveeyi n'awandiika ebintu ebitakola ki ebitamanyikiddwa mu okubika president kikkirizibwa muffe so twagala tusimulayininga amawulire bulungi nnyo byebigu twagala okutereeza tuba nga tuvudde tugamba twagala tulonde obukulembeze bumu obututwala mu maaso ndowooza kati ngenda kusaba mubuuze ku beesimbyewo bano bagule manifesto zaabwe
tugenda maaso obwesigwa obujjeewa ku myaka gya 58 mugabakulembera omulimu gw'abavubuka obwesigwa mbujje nti senga ate sibakulembera ajja kwonoona nnyo kati oba pulezidenti bujja kunsobola okunstreamlininga ndabireko ng'example ng'omuntu omukulu nti abato benkulembera bati babikola ate lwaki nze mbikola naye nga njagala okwesimbawo lwa transparency trust and obwesigwa eri abantu so nolwensonga eyo nyinza obabadde nkolamu ebintu ebimu wrongly naye muntu owezuula mu mutima kati kiyinza okunkuuma mu layini bukulembeze mumpa pulezidenti lekerawo eyomba nalokose mwembi kati mwenna abasatu mwabe muli awo ekiyinza obbagata ziyinza basse naye nga mwafulinga out dda nedda sebo tetulita bayimbi tukolagana on different levels just okumanya nti tukolagana wetaaga eriisa eryokusatu ashibagato tuwe manifesto ewandise wagwa blogging ne sites ezisinga ne bazikutwalako naye gwomu kubatandika ekintu kino olowooza osobola okuddamu n'ofuna amaanyi ago ng'okulembedde abantu bano ne bwe naabeera pulezidenti oyinza obutaddayo okundaba ku Facebook nga kwendi mbloginga olw'ensonga nate kati nze ebigendererwa byange byakufuna site zaffe nga z'abaana bannayuganda nga platform weri wano ekolanga ebya Facebook nenga yaffe yabannayuganda kitegeeza mu mpo bwa pulezidenti ekisooka kyabena ngenda kukola app eyaffe ey'abauganda bloggers association nga tulina app yaffe nga bw'osobola postiyo ku app ngirinkinga ku Facebook ku Twitter kuwa tufune obulango tufune sente kubanga app ezo zikola sente eziri abunomu abantu kye batamanyi ate nze mmanyi business ya app bakola batya sente bafuna batya bakola batya nze ngenda bazza ku app muve kuba n'abasajja tamanyi butane bagitandika gidevelopinga nze byonna byonna byentetenkanya bye mmanyi kitegeeza nagwa ku Facebook naye saagwa mu field gye ndimu nsigala era nze nkyasinga babloga balinga bameka mu Uganda bayitirivu bayitirivu kusinda betulina oba bentegerako kubanga bano bonna bazze wooli babloggers bonna ng'oba bazze mu Uganda tulina nga 283 ekyokulala kaizi nkulidde obuuza nnyo nti nno site yo bagiyita batya ekyo kintu njagala nkibatangaaze okubeera blogger tekikwetagisa kumala kubeera na blogo site yo eyo mentality enfu nnyo osobola okubeera blogger ng'oblogingira ku YouTube osobola okubeera blogger ng'oblogingira ku Facebook osobola okubeera blogger ng'oblogi wona wooli osobola okubeera blogger buli alina Facebook blogger si buli alina Facebook nti blogger naye osobola okubeera blogger ng'okolera ku Facebook munamuna abesimyewo bwa president interim committee mugwa ku sayidi emu bannamu abali ku opposition tukitwala kaye opposition bannaye kyekigenda okunkubisa bano abasajja akalulu kwegamba bo balookingira ewantu wamu kino kanjeko ne masiki mubulye bulungi ekigenda bano okunkubisa akalulu ne wenagambye munyambe akalu era sebo akalu kabe mu girasi tugenda kukulayo zi girasi zinenene eziri transparent nkube bulungi nnyo bana basajja akalulu esegera bulungi kati muzeyi wange ono actually eno nekigenda munku byakalulu ndoza muwulidde wano tetuze sino si kiwummulo ti mumpo wa president mpumulireko wano twafuna dde omusajja oli yatuwummuliramu tetwagala kuleeta kizibu kyakubiri kati ono engeri gyagambye nti asobola okuyeetinga emikutu kati yewe nafuuka president nja muwa omulimu musasulenga nga technical person atukolera egyo emirimu kyekindeeta kuba president kwaka tosobola kuba president ng'osiba mu byuma okanika laptop simanya bikoze bitya kati olaba nti oba president oba tobukiikiridde bulungi kati ngenda muwa omulimu nga technical wing person wange mu manifesto yo yogedde ku kya genosale era omulabi atudde waka nawe mutima gw'okimanyi mwagala kuba ssente yamuyi wa musolo naye otuula ku platform ez'enjawulo lwaki tobalekera bano ababiri gwe engeri gy'oli omwogeza ate nga tomanyi watuufu wogwa tolimu enale mutolimu entumbi n'obalekera ati ekisooka bannaye sagala bakita batya sagala buli muntu ayogera ku genosale nga muzeeyi we nti a definition of stupidity oli muzeeyi wange kyovunga kugo kati wolina muzeeyi we oli gwasikirako egundu bakita batya ekifundikwa kakati tolaba wetuba tunyumya okyewaniramu nti nyina ekifundikwa kya jjajja nina n'ekiri ekya jjajja owokubiri kati nga wolina ekifundikwa kya jjajjaawo nange wenyina muzeeyi wange era mwenyumirizaamu ekyokubiri omugamba nti nno nzija
njagala onyambe ku basajja bano balina engeri gibakyanga akalu kubanga sijja kugamba muntu mulala kuba muzeeyi wange. Ekyokusatu okuba muzeeyi wange tekiŋŋaana kuba na independent mind naga naye kati wisdom biki byoyogera simple era kyekindeese wano saagala kujja wano bakulembera mutandike bagamba kwogera byenaalemu byokkoba bya UP simanyi NUP byokkoba bitya. No, I've come here okuyimusa abaana bonna ba blogger nga balina independent mind ne waba awagira omukulembeze oba ekibiina kyonna naye wekituuka analyzing issue azogeranga yeso sigamba banayogera ku bitanda. For example, President Museveni yagamba dana atwine nti nagamba okugula ebitanda imeka emitwalo ena n'ogula imeka 13 ojasanga ba blogger batono abanalizing that issue. Simple as that. Nga nze omukubbo balajaga atereza mukumukulukaye agambye nti kino si kiwummuliro naye njagala mutegeeza kaye nti obwa president bwetaaga constitution bwetaaga omuntu abaddewo era bwetaaga omuntu omukakkamu. Kati kumanyi baganda bange bano ge balina abato baba bajja kunyamba nnyo mu gavumenti eno okuntuusaako biki ebizibu byabaki byababloggers. Nkozesa emyaka gyange okutuuka mu ofiisi kuba ne bali gye tugera mu ofiisi ba myaka gyange baagala nnyo teesa ne ba agement baabwe. twogere ku kibiina ekibaddewo ekyaba bloggers. Kyondowooza kyali registered kino ki registered era constitution ya kino egamba ki? Tujja gibawaako constitution. I think Roxanne gibaweeko nga Secretary General ebya registration kabibagambe kuba ekibiina kyaffe kiri mu mateeka kati kyawandiikiddwa. Secretary General nabyo nebyo yali ndowooza buli kintu wekiregister tulaga ku certificate of registration so ojja kushyaringirako oba ogyagadde ne plan ziri ku office right about now katuze musoza nomination so okuba ku soft copy nsobola okukuba buli bwamu oba okyagalidde kushinga kintu kya president sekyokka. How about other biri tebitrending kakati otandika okugamba wawolofeya buli atuwadde kyayi temumuyise lwaki obonyabonya abantu kaisi tajja mutunuzaamu kamera obono bwabana tubuuza aba beesimbyewo njagala nteekateeka yaabwe abaana peegi zaabwe bazitwala enkya neggulu okuba boogedde oba ku gavumenti oba olwokuba mulina nteekateeka kati awo weetaaga kayo buzidde mwasobola okugamba aba gavumenti nina we nali ku TV neŋŋamba nti for example nze sikkanya nnyo naye Simon naye nagamba nti nali ngeza ku minisitule ya ICT neŋŋamba singa mbadde n'obuyinza obulonda abagenda okwogera ministry nonda isima why competence ye yakwogera ebyo si yakuba president kakati nze wetaaga kayo buzidde asobola okuyimirira mu minisita nga bwe nagamba n'abakuba nti bagenda kukuba akalulu ne mugamba nti n'abakuba omanyi koleesa amateeka wano mu kulonda agafuga abayimbi bagenda kukuba akalulu kati nnyina mugamba nganze kayo buzidde nti n'abakuba bakankubuulire boddamu ne mulumba peegi z'abaana tugenda kukola kino ne kino n'ebyobufuzi ojja kuba obivuddemu saate kati osobola okulonda isima ng'amutya buti nedda ssebo simutya era peegi ezimu ba victim yenze tujja kukwatira wamu ne gavumenti tulabe kiki ekyokukola si wanudde decision kubanga tumaze akabanga nga batugyeko peegi ezo si kirungi muntu okukola peegi ne bagitwala era zino zensonga ezindeese ndabe nga tusobola okwerwanako mosonga omuntu owa blogi nga bakukutte poliisi ng'ani ayinza okukulwanirira yenze munno mukabi senga bloga alwadde COVID-1 sente za ICU ekitanda kimu zanditawanyiza ebyo byebintu ebiddala ebindetedde eddala kuki okuba president ozi n'okubanga transparency ze siri mubbi wa sente nazinoonya ne zibula mukaka musobola okugamba nti totwala sente za munno zimuwe tetuze kubanga tugenda wa genosale nga wempula mu bitaminga. This is not a short term goal, this is a long term. Tutunulira okuba nti eno new vacuum ate new generation naye tugistreaminze tutya tukolagane kuba eno association egenda kukolagana bulungi ne poliisi. Kaya, who is a blogger and what is blogging? obuuziza mu Luganda mu Luzungu kakati now first of all kansooke njogere kino amawulire g'okola anti saasomera kirinnya bigo nti I'm giving a direct answer. It was that mainstream come here, talk and something. Now a blogger is someone who can, one, get an issue, analyze it exclusively. Ngate siri agamba nti nkola ku TV wet yogera wano temamu kino tokyogera. Kate blogger is someone atula to analyze objectively that issue. Okitegedde ssebo taata kyekyo kakati
Usimanyo bansoro. Kamudiremu answer mu luzungu kwa tajja kusobola byogera bimubyangatanyeko. A blogger is someone who writes on a daily journal or a website. Simply like that. A blogger is equal to a journalist. That is it. Yenso mali mwina kulonda anza sobola kwogera mu luzungu. Tolaboli kati chadere jana roze zanti chenja ulo. Campaign Neto wali like sitegede. Kati daily basis. No muntu reporting amba ku TV daily basis a blogger no. Naye analyzing an issue objectively. I think chisinga either daily basis or not. Nze manyi mwina YouTube channel zamu. Osoro kusanga totekayo buli lunaku. Not on a daily basis. Tolanti no inakulonda kaye kuzidomo. Kaye kwaba babiri walilonzani singa tobadde mu kale kubana ababiri kuwa president singa sibaddeko. First of all walilonzani. Anyway kale muzeeyo ono nandi mulonze kubanga talinayo history egamba nti yali abye sente z'omuntu ge mazima ani yazibba ate wasitozibba ekyokubiri nandi mulonze kubanga mutuufu nga wayogedde of course nsolo mulonda kubanga n'abatukulemberera bazeeyi banne balina engeri gye bamulamu tumuwamu ekiwumulo kya myezi ng'ebiri singa owa president wa myezi ebiri naye kati webuyitirira nti myaka ebiri weetaagawo omuntu ali sharp bisobola mumenya nedda. Of course he's a sharp guy. Naye waliwo ebimusukkako. Osegedda kulwa emyaka gwe kankuleka case. Kati waliwo eno emyaka ejamuleka mu kuvubuka. Kakati tetwagala gimubukuliremu ng'atukulembera. Kati engeri gye ngamba nga siriiwo okulonda nsolo mulonda nga mulonze ebyaddala. Kati kubanga bamuzeeyi banne omanyi bali mu kintu ne mulonda naye nga si bya biwanvu nti no tuwadde emyaka ng'ema. Kati golonza isima kibagolonda ani kwabo. Nze singa mbadde siri omu ku bano. Nandikoze nga President Museveni yakola. Oba wamba neronda. Ono nandi wambi bawambi naawe. Neronda. Wa president wetaaga muntu mukakkamu era nga mu kintu kino kye tukoze tugenda kitwalira ddala nti obukulembeze bujjanga kyuka periodically. Naye nga nze we nandibadde nnonda kubano oba we tuli wano abasatu era still nandyeronze obukulembeze bwetaaga bukakkamu. Myaka gyendimu gye bagamba mituufu njirina naye mu nsi ebiseera ebisinga twetaaga ideology ono bamuyita biology. Twetaaga ki? Ideology. Kale biology oyinza omubaako naye sinyoka ne Museveni gyali bwa ideology. So n'olwensonga eyo nandye still nandyeronze naye ate nandibeekuumidde kumpi nnyo kuba bamugaso nnyo gyendi. Bano bagenda kulemera mu buyiiza bano tebalina kubasobola kulonda mulala. Muyina capacity n'abeezaawo n'asustaining ebizibu by'abannamwe nga mwenna muwangalira ku nseke. Sooka olabe wano wooli oli mu SC genda olaba abayimbi gye bali bemuyita ba superstar babeereri mu bbaala z'enfuufu. Olaba even here tukuyita mu SC wano kati miliyoni 5 zivudde wano. Amazima gennyini kezi mmanyi oli munaddi buulirayo meeting gye wali ogenzeemu ey'abasitaabu n'olya pizza. Olaba ono Mako pizza agiridde wano avudde ne ku kamera kati Roni wamaggo munaddi yogera amazima bane nga tuze on a serious notice. These people abazze wano ne bali abali emabega bayira sife bagezi bokaba ba YouTube abali eyo nabo bali wano for a purpose kubanga YouTube zaabwe ne bya blogging byo babifunye mulimu. Kakati mbadde mbasaba wano teri ayina luseke mbwa anoonya mutwalo ogwo nze okumpa miliyoni 2 nzireka to do what? Kati nze kale katugambe nga ngenda wa minister nga mugamba nze president wa broker nga mpa miliyoni 2 mugamba sayini ngano nti ozipadde buwe ngaze siza association netaga billion. The members of the what association kubadde open twalanga kuvadda by the way twagula order nominations twagula 2 weeks back twalanga da ku sites ezenjawulo so ne tuyita abagala okujja okubeera nominated bwe wano mu members ne basekending amanya era ne minutes tuziina ne basekomending abantu basatu Mr. Wisdom Kaye, Mr. Isima ne Mr. Ashbag Kato. So tunanga tugainde bali pose abakyala abala benefit bafunye ngibya treasurer n'ebya logistics. Impapula zo mwaziseemu. Twaziseemu era ino consulting yaffe binding president waffe binding okufuga nengeera ba members bonna tulina abakulira ba YouTube, tulina abakulira ba vlogger, aba Twitter bonna bakiikiddwa ku committee. Nengo okulonda nga maliriza okulonda banaye okulonda
kuli bwe kuti okulonda ku online kukalinga 60%. Twagala bona nabasobola kujenda. Online kindi tetulonderako. Tugenda kuba tugibawa. Kundu kiteka unako olwaleero. Gwali mulesa tomanya platform eyokulonda egenda bando za from now omwana wa aichali mubikolako from now okulonda ku online kukalinga 60%. Then ku Wednesday jabuli member ng'oli eyo alasobodde kujja tugenda bane kifunga kigazi nnyo tugenda kulonda kukalinga 40%. Tugenda be transparent but following SOPs. Tweyanzize nnyo tweyanzize.